abikkiriza atabikkiriza abireke. Ntya nnyo ekintu ky'okuba nga ndi mufumbo ate nga neebaka n'omusajja omulala. Tokyagala? Nkitya nnyo. Nkitya nnyo. Suppose nkirowooza mu nabulowooza mu bwongo bwange, suppose ndi n'omusajja ono somewhere ne bankuba ekifaananyi. How do I explain this to the public? Bwe waliwo omugagga eyagulira emmotoka, ndowooza bye bimu ku bintu bye baleetaleetawo, bamugulidde Range Rover, bamugulidde emmotoka, biki logbook yange beerako mannya gange. Njagala oveeyo omuntu omu wano abawala abasinga bamu abalina emmotoka mumanyi abaazigula. Ekyo kituufu. Nga nabamu avaayo n'ayogera wati si mu nvuuvuumo. Nakusanga Faruku eyo nga mutulaba omwana oyo namugula emmotoka naye baaba kye yankola. Kati Faruku noba nga okimanyi naye Faruku njagala ombulireyo omusajja omugwala owulidde ngaga nti yaguliramu omwo emmotoka oba kale ng'akikugambye. Saawa zino era nga mukyala media personnel. Okitegeera abadde mu media for long time. Kitegeera mukyala muzadde, mukyala wa ddembe, mukyala mufumbo. Mufumbo. Kagamba kukakkaatiriza. Mufumbo. Wow. Yes. Okyaliyo. Mwali mwanzijayo. Siba wano nga mwanzijayo dda mu bufumbo baanammwe. Bamisalaawo. Yaga momo. Nti nava na bufumbo. Wano badda. Kasawazaala. Nennoba. Nonoba. Nange baanammwe ali basonyiwa. Soka weyanjule momo 19. Momo 19. Bannange abalungi mwenna abatulaba essaawa zino. Wano ne Faruku. Balamusizaako nnyo nze momo 19. Momo 19. Ndi mukyala muzadde, ndi mukyala mufumbo, ndi mukyala kola ku TV. Mujja kuswala Faruku ate mukyaswala. Oguna mwaka gwa kuswala nze mbabuulira. Era ali akwata ku munno omugumyo, okwate peni wandiko gavumenti tuswadde guno omwaka. Tuswadde omukyala akyali mufumbo. Okitegeera? Bagamba mbu simanyi yanoba, simanyi ali obuziga, ekibiki bamupaaza nenga. Yenga mbwanga bannange abapaaza bo babeera awo. Mbo baakutwala anti onyirira. Kati okunyira kitegeza mbu bakupaaliza nane baanammwe. Okitegeera? Nenga momo 19 erinnya momo 19. Momo 19 lijja. Liva muki? Momo 19 sina nakugamba nti lyava wano. Byali byakweyiya. Ku BBS najja nga mpoza nze naluwoza Morini. Nga munegwe nkola naye agamba nze Alan Cruz nga tebina bigattira. Bantu batandika ne Alan wange. Nga tebina bigattira. Ne baŋŋamba tebijja kukola ebyo. Osaaga noonya erinnya nga liri Kachine ŋŋamba nfudde. Naluwoza ani? Morini. Okay. Konze nze wanaga Momo the Splendid. Ne baŋŋamba ate ekyo kye kiriwa tebijja kukola. Bukira ndi mu Buganda. Ne baŋŋamba yiiya. Ate nga tulina okukola promo mangu bajagala batuwadde obudakiika butono bane simanyi na kigambo gye kyava. Okay, nalowoozaamu ku nze tukola Gmail zetwa tugulawo noteekako simanyi gundi 2 gundi 4 erinnya gye lyava 19 simanyi gye lyava ninga momo 19 nasooka ne bakikuba bubi nnyo kati bw'olikula biriba bitya bwe bakikubako nze kati wano wembaagala. Olaba mu kidibatingako kitegeeza kijja kukola. N'okikozesa? Nendikozesa. Watandikira ku BBS. Naluwoza baba beddira ki? Kasimba. Bakasimba nina akasista kange bakayita Naluwoza. Nali manyi bali sharinga mu different clans. Waliwo n'abenvu bwa here. Banaluwoza. Naye Banaluwoza baba bakyala balungi. Ate tuli bafumbi. Muli baki? Mufumba. Bika ki ebitamanyi kufumba ebitera okudduka mu bufumbo? Simanyi wabula sagala kulimba. Nze manyi kimu kifa wange na musikati. Nga bitefumba. Oba bituufu. Naye engabi nga baleka bafumbi kuba jjajja wange omukyala yenna Lubega mufumbi. Engabi nfumbi? Jjajja wange omukyala mufumbi yafumba. Bafumbi. Naye baŋŋamba mbu engabi. Just bayinza oba balalo kyemmanyi nti. Balalumu? Balalumuko. Embu tebanyigibwa mu ttooke. Ayolina omuwulira ng'akiyimba kakutanda n'ogwa mu b'engabi. Ensamba eki? Mbwe ensamba. Okay. Oli wa Kasimba. Okay. Akabirongo. So kati ova ogenda mu oyingira otya mawulire? Ova. Nali nsoma. Senior 6. Okay, nali nakamala senior 6 awo.
kati tuzi mukola byange ndi mukutunda keki zange ngatto biki njiriba byange eyo mama nga tudde waka balaba TV balaba Mulangira Mariam Ndagira alanga abagala okusoma simanye bya filimu simanye biki kati initially nalina ko tatanga bamita Mwami Kaggwa Charles yalinga muwandiisi wa mizannyo nyonyo wamanyi nyo ensambya era bana bawo muke ensambya obategedde babalwadde bamanyi so yabandikiranga emizannyo yabapresentinga mubazungu abo biki natukane ku level ng'agenda ne ku National Theatre musajja wamaanyi nnyo mu stage plays taata wange kale taata wange nti muganda mama wange ddala gwe yawasa kati omwami yatuzanyisangako n'emizannyo ekiro manya emizannyo nga ndi muto buno bwana obuto baleeta okuzanyisa nga buto kati eyo gye twava naze mama ye napikinga interest mu kyo maybe because bagendanga n'ebweru w'eggwanga mu nsi ez'ebweru eyo naze mama ngenda napikinga interest mu ekyo kubanga bw'aba alaba balanga ebyo n'abiŋŋamba kitegeeza ye kuva dde bali akinjagaliza wena ddala ngamba nalabye eri balanga bikigendayo ekyali kintu ttenna okuzannya ngenda otuukayo ng'ebifo biweddewo bagamba ebidiyo bya film writing and directing nga nnyingira ekyo kati awo wenasomerawo wenafunira emikwano mu mikwano egyo mwe nasangira oli omu ng'amanyi omwami gwe bayita Juma Kasujja oba omumanyi akoleyo ku Star TV muwulira naye simulabangako oyo kati omwami gwe twakwatagana naye ne tugenda n'atuyingiza mu kibiina kye tuwandiike ng'emizannyo ate awo ye nandamu talenti musobola n'okuzannya nenzannyanga ne tugenda mu bya Asha biki kati yali akola ne ku UBC ng'atwalayo programs ezo kati yali akozesa Dana Nabatanzi kati Nabatanzi wali amusumbuwamukaawo nagamba noonya muntu akureplacinga Nabatanzi biki neze nga sibiri nako nga ndaba mulabe nagamba naye wentunamu noonya omuwala omulungi asobola okuddako mu kifo ky'oli bane n'agamba nze ne mungade kisoboka Mr. Juma nagamba nkugambye gwogendo bikakoze tekisoboka era okunteekako zaali mpaka nakureplacinga Dana yes nereplacinga Dana Nabatanzi twali tugenze tugenda mu byaffe nanga nkatituula wali mu kamera nentula nze nga simanyi kumbe ebintu biri live nalyoka mpandikira ogupande bati yalinga debate nga tukola nno oyo era yogolaba be baali bakola ne Dana musajja oludde naye ludde naye so ne bakwata ekipande debate nejjanga bolwedde babikoze dda bakabejja nze banteereddewo side dda ku side eno bali babeera eri atunakuba amasimu kenduka bana nina ututidde akawala akalungi kateeseza bulungi konze ebibbe ddala kati awo wenyingirira amawulire watandikira BBS natandikira ku Star BBS nekubba ku Star kati awo Star nembivaamu kati awo nefuna mukwano gwange era gwe twali tukola naye Wakasujja nadda ku Believe TV nampita ate Believe mpozi yali yani yali ya mwami bamuyitani ono wa Bisuma Kayiwa mwami Kayiwa Believe yali ya Kayiwa nani mayi ya Katolo initially no Katolo bwama yali yani Katolo bwama yagula luvanyuma yagigulako oyo Kayiwa kati nze nali ku ya Kayiwa si ya neza ali zisasula ezo sikulimba nti nakolayo ku Believe yo saakolayo kiri awo tuufu twalinga mu field mugeze ekyaliyo Believe I don't know kati awo nasangira Alan Cruz omusanga wa Alan ku Believe Alan yatandikira ku Believe ndowooza Alan yakubyaso Alan yakubyaso omusanga ku Believe musanga ku Believe bambi ate namusanga boss ku Believe nga boss overdota ngayinazo ne office ngagotubuza Wakayiwa Wakayiwa fete twakolyako wakatu twali Believe Yakayiwa ngala ni boss yes nga boss nga yagamba oya akube gwe bakola ali bakuleete walani bandeeta awo mulaba atudde mu office ye yawo baze bandabyekaawo kola course nali nakolako ku TV ngera tolina kyongamba so naye nembuuza omusaala guli gutya nze manyi kasente wensooka kituufu ekyo omusaala guli gutya koye olwo ndindako biki kikoze nkubira munsigiramu ku kifaananyi lwenjeeri etya yayita nampa ansa nadda bamugobye ndamubuuzanga ku Lwakuna ngenda okudda ku Mande nga bamugobye anaki naye ne Alan tukolako ka bash actually twali tulese ng'eringa ya lugambo nga olaba bye bakolanga live wire ffe twali tubitandise but then maybe TV yali ntono
nga platform nafu abantu tebaatuwa budde kati ndowooza bali abagezi ne bakopa concept sawa kati awo birivu nenjivaako nze manyi watatambula sibeerawo nodduka nenziruka nengamba kati ngenda bweru kukola bweruwa nali ngenda bweru Dubai wali olagawa Dubai sisobolayo by then twali tugenda Turkey by then twali twagala genda Turkey kayetunda yeriko n'olumba nali ngenda kulumba ala nate siwagendera kumanya ku BBS ate ampisaamu olukomo kajjukira ye watwala promo demo yatwala ye yange naye nga tukola eri ku believe kati Kigozi n'amugamba sisobola kuwasho nga tolina muwala ono muleete njagala omuwala oyo Joe Kigozi yes namugamba w'omufuna n'omuleeta omulimu ogulina bwakubula tolina mulimu aladi yanoonya buli nsonda nangamba mumuyitawo boba nkwegayiridde boba nengedayo ne tugiragira mu kaawo ne bansiima ate ezo bwe najja ne bansiima tugamba mugire mu kaawo mutali wagenda mu field biki kati awo mmala obbikola ndaba birwalwawo kuba baatuliisaako mu field awo konze alanize wano tekiggwa ngenda kati matadde passport yange kwembase kati alani batuwasho ku mpewo alani nangamba nkwegayidde nfukamidde togenda niyo tukolayo sho 3 oba 4 ne bamanya omulimu namala ogufuna bambi nange nembisazaamu ebyogenda ne mwakale tukolamu nenga kola ate tubondinze nnyonyonyera tweyongedde okuboninga nga kati ndagawa nensigala bwentyo mukasiba kuba ate nawulirako emboozi ya Alani nti ate waliwo bosi yali amuyimiriddemu ng'ayagala mugoba era gwe yamutaasa byajja bitya ate ebyo anti kati bambi mu kutandika abantu baali banyooma ddala Alani oyo bamunyooma nnyo olw'endabika omanyi gasajja katukalike ate mu abalenzi mumanyi fawala ojja kwefaako osibe ku nviri ennungi oyambale bulungi ffe kyangu nnyo okugira omuntu okwagala olw'endabika biki byonna naye kati ye omulenzi bambi nga bwomanyi kalikeyiya keyambalidde engoye zaako kati nga bakayisaamu amaaso obugoye bwalayisi simanyi kati nze nali nga nnyambala nga tuyimira ku seeti of course nga nnyambala engoye zange ziri outstanding kati nga babikompeyalinga nga gwokola naye bagamba kati laba oli wayambadde laba ono onaaswaza muna bikiki naga tukajje ku mpewo tukajjeko nga babala appearance oba content gwavaamu appearance yes ku TV na appearance matters bakuba oluusi omuntu yeetaaga chance omuntu yeetaaga time because singa tebamuwa time teyandifuse kyali kituufu so bo baali batunulidde endabika ye walabika biki ne bagamba bamugye ku mpewo nange ne mugamba Alani bwe bakujja wano nange ngenda n'obigaana era ne tulumba boss ne mugamba boss you know what Alani waba atambula ndi mukazi nno mukambwemu ndi mukakamu but ndi mukambwemu ate tobulabika obukambwe sibulabika naye siri mwangu nga wekiti mugende wa boss mu office ku BBS awo mbagamba bwabanga Alani mumufulumya nange nti mwagenda wa Kigozi mwagenda wani oba twagenda bali Kigozi oba yali office awo sijjukira bulungi naye kyenjjukira nti nze nagenda ne nnumba boss ne mugamba bye mwogera tubiwulidde naye Alani waba agenda nange ngenda kati ate jjukira olwedde baali nze banjagala nze olwedde baali banjagala otyo kati awo ne bagamba kale biki ne bagamba omuntu mumuwa chance like that ne bagamba omuntu mumuwa chance nakola tojajinga muntu justify olwo nga basasula tebasasula because ogamba nti engoye ayambala bubi biki appearance muwe sente ye pano beating I know naye simanyi wali Tanzania otosasula because nosasula nabalumba bayite basasula mukwano woba otandika ng'oli muto TV zina tendency eno nti buno bwana buto tebulina buvunaanyizibwa ebyo bitegeera nagamba Alani sigenda kuva wange buli kanako kwata omutwalo gwa transport by then nkyalinya boda nzije nsiibe wano ongambe butogenda kumpa musaala simanyi nkyali mu biki Alani nangamba moto tulina kye twakoze momo tukakkane momo tugo konse gwe batolina kye wakoze nze nina kye nako kirageza gwe wamanyirawo valiyo ng'okyali yes kati nze nakula mpambana kitegeera nkuze ni mpambana nze ntandise okubeera nzekka nga ndi mwana muto obunanyizibwa bantandika ndi muto kati kosolina kyongamba buli nusu njibala mba nina abantu nolidde mabega kati gongamba nze nkolere ebwerere mbasi
ne mugamba Alan gwa tolina kye wakoze na kye nkoze ne TV yali etandika butandisi isn't it yeah nga tenafuna sente I know but sebo twakola share nga tunagikola nnyo ne tufuna ba sponsors abamanyi ne tufuna fly ne tufuna Coca-Cola fly yabawo bulanga yes ne tufuna Coca-Cola fly yali egaba sente yes ne Coca-Cola ojimanyi it is a big brand Coca-Cola ebetekawo sente exactly nga tulina Coca-Cola what are you saying Alan akyali mubiri tubaleke kati yenga yeegulya nnyo omulimu ne mugamba mukwano balina okusaswa namukwata ku mukono ne mugamba Alan tulina okusaswa ne mutwala mu office songa za sente twa mu ntebe w'omukulu ne mugamba boss ekitulese wano otulaba nti ye twagala ekintu kimu sente twagala sente kati kati banange ne mugamba twagala ekintu kimu sente fe okuva ffe tukozesa transport okujja wano ne mugamba kyaffe tulina ennyumba zetusasula tulina okulya tulina ntu etulabirira kitegedde so twagala sente koye akigozanga kale tugenda bwakikola ekigeza media houses nyingi ezikozesa abaana mu lukwesikwesi eyo n'okikuba omwaka mulamba nga tofunye sente mu media zino ziraba olina okwerwanako you need to know your worth you need to know your value bw'osiriikirira mukwano ne batasasula era n'okutwongeza nti onembalumba ne mbagala kati bannange kati omwakuba emmeeza ne muvayo n'Alan n'omugambo otya ne otwakuba emmeeza natugamba mugende mu finance esimu yavugira n'agamba James by then guy James kyagaza zaaliwo yes abakaboyi bazituddeko zaaliwo naye nga just ndoza wala batuli wana mutote tuzeetaaka Alan omugamba tuyingireyo gundi sente zaffe gye ziri mama tetugenda ankutte omukono konze mama tetugenda musajja bajja kola mama bayizo tugoba konze kali nze zange nzaala ajo ne tugenda ne bayita James abaana bano bakulere simanyi contract bichi jirete wano bichi balete ne contract ne tujifuna amangu aga bali bakola nga tuli awo fwa niye ne bagireta sene ne baziteeka ko mugenda kwa sata signing amangu ago ne tutandika kufuna omusala ala nagane banake nalumba ko ne batuwa ne allowance wa transport naye bali tebambawa n'ogikuba sho nina yalumu mu week kyokoyagala nzize ku station on a daily basis atokimechi bunga bagala tubeerewo simanyi tukole biki tubeerawo nga media house lwaki zirina ebintu ebyo banaye okumanya si byangu omuntu akola weekly akola mu once in a week lwaki omwagala ku station lozaba tebakwagala eno oba okuba ebicuba byo wezimbe simanyi mubeerewo wayinza okubaawo ekiguddewo nga mulina simanyi okukola biki ebyo n'obigaana nabagamba mulina okumpa sente kati ate luno mulirambo Alan bali baagala mugoba n'ogikuba emmeeza byebimu byebiri byebyanti byenkugamba lwe bali baagala mugoba nga gamba afaanana bubi byebyo nenkuba emmeeza nembagamba abagenda ngenda nga bagala kundeetera presenter mulala nembagamba Alan abagenda ngenda nemugamba Alan nze najja no kubanga gwe nasazaamu ebyokutambula byange because of you ate gwogenda otya kuba wali oyagala nnyo nengo olina solida baba bwentyo that's good baba tubala Alan yakwagala bwenjagala omuntu nze bwentyo bwenjagala omuntu Faruku njagala eyo solida yaddala batona abagirina oli agamba bugambe mwana kakati olaba abasajja bagambye biki mwana abasajja babikaliga mwana bakujjeewo bannange kati tukoze tutya nene tofaayo tujja kuyiye wala abo abakuta akunyumiza ebisola akuta bwewakuba emmeeza n'ogamba Alan nfuluma naye ekizimbe yes nembagamba nva wano na Alan waba agenda ngenda kama mbaya ne mbaya ne bamulekako kusho n'agikuba twagenda okulaba ng'ate okikubidde eddala n'okikuba tugenda olaba ng'okivuddemu okimulekedde Alan nati kati nze ndi muntu mukulu obanga ndi muntu mukulu mu bikolwa ng'ovudde ku myaka ndi muntu mukulu natukesa nga ndaba kubeera mu bwana oto mpereza baana pozi mwali mukola ya bwana ffe tuliko bwana buto ojja kujja simanyi oyogere olina okubeera mindful ku biki by'oyogera oyimu oli limited ku bintu biki by'olina okukola bulina olulimi lwabwe baana banaakulaba batya olina boyfriend
kitegedde by then already nina Dax yali awo Dax already yali amaze oyingirawo yes kati ndi awo nze na boyfriend wange munyumiza ebyo mbw ate obwana bujja kulaba butya obwana obusoma n'obugamba kinga ate konza wange kanve ku show ala ni omugamba nti in fact nabo they realized nti show ndowooza ekuze nkuza okusinga ku show because nali nzirukira ku speed ya kizungirizi naye nti nze ndabanga eyanyuka amangu eyo show because sizo omuto waba akyakuba eya buli obwana butoto kakati what are you talking about sizo omuto it is understandable nti ye muntu mukulu bangamba akyaliyo akyakikuba nanga hiya sizo omuto kimanyi tukuze bannange ate nze kuva dda mulaba mukulu era kifaananyi nga muto kati ekyovala kugamba wanyuka mangu aba ezo omuntu akyabukala kata nadde yayingira era mukulu kati ekyo kitegeerekeka naye kati fe twali bato nga abaana batulabirako ezo omuntu bwe yatandika nabo bakula dda bakazi bakulu be yazanyisanga eyo mu busomero bakazi bakulu bazaala n'okuzaala kati ngeri ngeyo kati gwe n'okita wandi bagambe bakuweemu endala anti era bampyasha endala n'obagamba mumpe endala ekyo saajagala kulimba sinze nakisaba but bakiraba bo bennyini ne bagamba tukuwadde sho ne bampa sho bagiyita serebuwo okukyazanga abayimbi nenjikuba ne shootinga kati emala oshootinga naye tebagamba kati omanyi ku TV oba gwe hot cake buti baagala kiwa kikube basponsa baagala gwe buli wamu so ne banyongera roundabout wagikwatamu bajakisa gye bali Tash era Tash okujjawo it was because nalinga travelinga nnyo ng'olaga waata nga nkolera organization ebintu bya organization so nga ntambula nnyo ate nga bali basasula organization zimanyi basasula nnyo okusinga wano of course nawe olina obweyinga mu kkono olaba waawo so kati nga sibeerabeerawo ne baleetawo Tash nayingirawo najjanga nga nkubirawo ku biraka so time came ne bagamba anyway kale mukole basatu mwamu abatazi abantu batuke bakimanyiire Jackson batukesanga wenkola leero omulala nakolola ne bakimanyiza abantu toyina abataliwo tekikola ggulire so nawo ne tukola kati ana selecting ebiwala bya BBS kubanga baleeta mboona ani selector oba HR baba alonda yakuleeta baba nali kato naawe by then naye obulungi obujja ku maama obujjako oli mubajja simanyi taatawo baba tufaanana taata wange taatawo mulungi kati jjajja wange anti gwe gambe Nalubega ate gwe tufaanana ofaanana jjajjaawo jjajja waffe omukyala muli bambejja muli baki tuli bambejja leera terubulamu abakasimba tulimu olumbejja mpejja olwo naye momo 19 momo 19 tuline momo 19 mukyala wa Dax Cartel bwekiri taata badde agala kumumpaayo mulala ada basala omugambe eyo ku street ne babyogera naye nga tuli naye momo 19 mukyala wa Dax Cartel omuyeruba olwo okuba ekirogeza wasooka Nabatanzi BBS wasangawo baani ku BBS ate bate twabasangawo abo ffe twabasookawo Nabatanzi wamusookawo naye nga tukyali mu orientation zaawo twabasookawo naye ate bo batusooka ku mpewo Nabatanzi yakusooka ojjirinya ne Florence Nampija nansooka naye nga ate batusangawo kyali kitya anti kyaliwo ekiti bo baali bakulu nga show z'abakulu zisoboka nga weeziri nedda amasegi ezitali za bwana kyotegeeza nekirala nga Florence aswatula mu show ya bwana yes kati kitegeeza nti era baali bakuluko ku ffe kati nga beezi abwe kujja kuweereza music nkitegedde momo 19 nkitegera bulungi kati nga ffe tuli bwana nga tuba tutuuza muziri show zaabwe nga tetufiitingayo ate nga nabo tebafiitinga eno ate amasomero nga yo ojjukira ebeerayo lumu mu wiiki kati balinga baagala show za ddeire toba bo ebyayo byayanguwa ne biyitawo mangu ffe ne tubeera eno mugende simanyi gayaza simanyi mugende nga ffe kadanke batusooka mu ngeri ng'eyo kati bajja we batyo bano ba Happy Power bagenza okujja Happy Power azze siri nayo azze wanyuka dda wabanyuka ndowooza bazze nga nvaayo bazze nga siriyo one of the two naye kyenjukira nti sibaddeeko nnyo naye ne bali bagamba mbu tebasasula bulungi kati gwe yaliyo kiri kityo
Ante ebintu bikyuka kuba kati nange empulira bye nalekayo si webiri abaana bafunira ddala omu akasente ne babalamuza kati bafuna ssente ebintu bikyuka. Okay. Kati TV ezaaliwo waliwo Bukedde by then, right? Bukedde yasooka BBS. NTV zaaliwo, NBS njukira era ekyali eno Kamoocha. Why BBS? Because yali mpya nga n'omusaala toyinza nga gwa kuteebereza. Why BBS? Nga bwe gavumenti nze Alan ye yantwala kyekyaliko kirowoozo kyange n'omulino gumu nti ngende ku TV. Beera bw'otunya story yange ne ku Star banfoosinga bufoosinzi. Ku Believe era mukwano gwange ye yampita. Ku BBS era Alan. So temulimu nga nnoonya TV kola. Okay. All right. Kati ofunira wa Omuyeruba ate omusisinkana wa? Gwe kyomanya namusisinkana. Momo 19 gwe tuli naye wano. Twegwako nno Omuyeruba namusisinkana naye ku Believe gye nasooka n'omulabira. Ng'akola ki? Nga nkyaliyo ku Believe nga muyimbi jjukira manager we yali Joe Black. Joe Black. By then. Joe Black yasooka omukwatamu. Ate nga Joe Black yali producer wange. Ku Believe awo banga letwamalaamalawo kaawo. So ate nga nawo okay. Ku Believe mwali mwakoze demo ya bwana buto oba? Yali ya Lugambo. The Bash. Kati Omuyeruba atandika. Eyo toyinza bimanya nnyo naye tomanya period yawo 2015 awo. Kwa Omuyeruba nti bamutwala abamu nga bamulabanga ayimbira obwana obuto nga bagamba abeera n'ennywanto kola by'abaana bato nga balowooza tali serious okitegera kati ate afaana omuwala onnalulungi omuwala ali very serious awo tobuuza mwakonectinga mutya n'Omuyeruba Dax? Byasooka kuba bya mikwano like nga mbeera ba friends ne tujja nga tunyumyanyumya mwogerayogera bwe bityo mpola mpola era by then nali era nina organization yasiuze enkola because nzikoledde kuva dda kuba Gadiani wange oyo omuzungu yampeeredde yampeeredde so kati ate nenfunako nezi organization so nze nzibaddemu nnyo era nina okufuna Dax nazirina organization so nga tunyumyanyumya oluusi kati bw'omanyi oba okola mu organization olina engeri gy'orelatingamu n'ebintu ebimu kati olaba nga tono muntu w'abaana te muntu ali mu ghetto however nange nakulira mu ghetto but naye ate natuuka nze n'embivaamu ensambya nali manyi enankulabe ensambya wano ku ddwaliro waliwo ensambya ku ddwaliro so kati ng'emboozi ezimu ziyina engeri bwe zitugatta nga tulina engeri gye turelatinga so mu ngeri eyo ne tukwataganira olwo nga Dax akikubye erinnya alitaddeyo tannaliteekayo wabula simanyi oba yali alitadde wayitanaba because saali muntu nnyo wa radio oba ma TV nti mpulira nnyo ebintu ebyo okuleka laptop yange muganda wange yagiteekangamu ennyimba kati yateekangamuko abantu be ennyimba z'abantu muto wange nateekamuko Dax by then wayimba shiba self service bali babiyimbi kale kati nze nali sibifaako nnyo kuba nze mbeera nnyo busy nga sibifaako nnyo but ndowooza mbeera lwali lunene by then simanyi your tune yali big by the way olulumba lwali lw'amaanyi self service kati awo simanyi kuba yamuleeta tune oba waliwo endala naye tune bantu basinga kumanya bakuzaala mu bbaala ne self service yamugattako etofaali ddene kale yamuintroducinga mu bantu then bbaala n'ashootinga so nali sibifaako nnyo ebyo nze nga simanyi nti oba munene oba si munene nali sibimanyi nnyo kati yagamba nti muyimbi kuba abazadde abasingawo omugamba nti mami ndeetinga muyimbi oba ndeetinga munakatemba azadde abamu baalina resistance ezo wezityo mama wange saamugamba nze ndi muntu atayogerayogera simala googera ne closest friends bange kyabatwalira like aya okumanya nga ne oba osobola nange mu nnyumba kyabatwalira ebbanga okumanya n'omu ekyamumanyisa yagenda n'avaawo nga batera okunkyalira kuba nze ndi loona mbeera muntu omu naye nga ate nsula mu nnyumba nnene bwe nkyagala saagala nnyo nnyumba ntolo kyo kirimu nze kuva dda kati bakwano bange mbajjanga olusi ne babeerako ewaka kati lumukwano wange yajja n'abeeranga ewange Saala bamuyita Saala kati nagamba omunzizayo ewange ko nze it's fine n'agenda kati nange negenda ew'Omuyeruba bandi omukwano gwange akomanga nina kye neerabidde yakyogera akomyewo ali ku mulyango nyabo esimu zo nkirina
ng'oli wa Muyeruba wali ogenze kola kyati kati obuuza omwana abadde ati ono ng'ogenze mubugiriza bakuubira essimu mukwano gwange salakuba essimu ate agikuba ali waka jikira navuddeyo dda obudde bugenderedde buzibirira ndi wano mwana gwesimuza zange nkyerabidde mu nnyumba biki oliwa bane nga wendi sirina waboda wakutuma kyokka nga teye gyali ewali ababoda ewali stage kyokka ffe gye tuyite nomugaa jangu onze jangu olwo ate yesirwe yamanya nti yayingira munda wandimutayizirizza eri wansi ku kikomera wansi wamugamba jangu namugamba jangu amagezi ne gambula byokwogera byambula nebinkalira ku matama namulaba nangamba oli mubi nnyo kupanga limaze naawe siwanagwe bulijjo nkitegedde oli mubi olina Omuyeruba awo salayo wamanyira ebyo n'abalala bwekyabatwalira ebbanga okay nakuba tuni nno yazikubaawo nakuba tuni Bala agenda shootinga nga wendi yashootinga Bala nga mulina agenda okugenda ku pick Bala nga wendi ekitegeeza awo wonna weyakubira omuziki mwali mutambula mwenna sitambula ngamba mu bulamu bwe mpola mpola tebiri nnyo serious naye nga weebiri tugenda towulira ng'ajali mikwano gya Dax ng'ate gitandise oleeta amawulire biki moma tugoba ku ggaali ya Dax biki baawukanye tebaawukanye baabo no mu bulamu byajja biti ebyo bibaamu Faruku mu bulamu sina muntu n'omu gwe nnyiigira nze by the way ndwawo okunyiiga however nyiiga but ndwawo okunyiiga kubanga ebiseera ebisinga waliwo ekigambo kyeyayogerako n'agamba mubaleke mubasonyiwe tebamanyi kye bakola kati nange ekyo nkitwala nnyo nakigraspinga nnyo nti oluusi omuntu akola ekintu nga temanyi kyakola naye bo baba nga bamazima nga basobola nabo tulansi mu kisenge kyabwe nga ali ku buliri bamanyi momo omutuufu yaani bonna abajja mu kamera bonna basobola okuba nga bamanyi kuba abasinga baguteekangako ggwe nti wamulemesanga n'okuyimba nga bamubuukinze oba somewhere n'ogamba togenda simanyi bikisa kale namulemesa okuyimba bwe bayawukana bonna Dax ayimba batayimba right now nombuuza period eri gye bayawukanya Dax yali ayimba bayitayimba yali ayimba kati gwe nalemesa okuyimba abeera atya nga yali ayimba mushozi ezimu nga zikansolingibwa because of you nga nkola ki nga lwaki zikansolingibwa bw'oba wamuteeka mu laavu wamuteeka nnyo mu laavu simanyi n'abeera leze simanyi nga bapromota bakuba essimu olusi gwazikwata mbunoba notandika obbagoba ku management mpolampola byebimu bye bayogeranga let me tell you something nze simanyi controllinga muntu omusajja owange asobola okunjulira n'abayogera amazima kabeere abo baana bennyini simanyi Dax sente ze baali bakyajinga ku show okumubuukinga simanyi simanyi opromota njagala promota omwaveeyo agambe nakubira Dax essimu mumunandikana naga Dax ajja kuyimba promota gye njagala aveeyo ekyokubiri bw'oŋŋamba nti nagana Dax okuyimba naye nga mwayawukana yakuba obuwuulu because awo we baali nga baawukanidde ddala naye nga yawukanye n'abaana yakuba obuwuulu olwo yali tayimba yali ayimba nali siriiwo obuwuulu yayitawo ne tukuba musege njagala musege tweronda musege ku musege musege nagwo gwayitawo nali siriiwo kakati dulimba ntya nga mulemesa ate wano nemba nga simulemesa era kyogamba we yazimbirawo teyalina management simanyi ebintu ebimu just bantu babeera tebabaze bulungi bye boogera but bw'oba otunudde ebintu ng'obiwadde obudde osobola okukiraba lwakuba nti si buli banaakogerako ojja kujja weewozeeko naye nze ebintu ebimu kati wembiraba ngaebyo kyovala asavayo gaa nti gwe gundi because at the end of the day bamanyi ekituufu nabo bakimanyi nze sirina bulutalo na muntu sirina buzibu na muntu sirako Dax na muntu nga Dax oyo akola kyawo by then ndi mukyala amindinga my business etali yange sigiyingiramu tosobola kunsanga mba Dax okomyewo wedda muliwa wedda mukola ki tosobola kikola sobola
siso agamba Daximbo oyo muntu ololo pozi nga ndaba omuntu oba kyakola si kirungi era olunoonya n'omugakula nga naye gundi kyakoze si kirungi maybe that way kati nga ne Dax okuyimba ate nga ssente waziko bwazijjayo mu kuyimba ate zituyamba naye ate ekyendaba momo nti fe abasajja tulina embeera zaffe nti bwe mba njagala okwegobako abantu nsobola okukisuulira ani mukyala wo nsobola okukisuulira omukazi ate era ne ku bakazi gyekiri n'abakazi mukikola bwe mba nga njagala kweyawula ku mikwano naye musobola okunsanga nina emikwano mba njagala ogivaako so agigamba nti bagunyimbako we bajja kunyiiga kati teekawo akabeera nti omanyi omusajja wange eno yaŋŋaanya emikwano yaŋŋambye tayagala mikwano biki kati bannange kati bwemuyina ne mugiteeka ku musajja naye ng'ali innocent kati kirabika Baraka bakifuna mu mbeera nga balowooza nti gwa yabakola ki kyekiri kyegaye nti basaasire kyebakola tebakimanyi kuba baali bagamba twali tufunanga ssente zaffe biki ne tutandika okwesala nga tetukyasobola namutuukako studio session tumunoonya alikodinge talabikako biki naye nze niyo ekintu kyenjagala Farouk omanyi nze mu nsi eno oba Katonda yankola lwange nze mba njagala ne metanikira bongo n'atuulaawo metaliki mulete natural nga kati metaliki tata tandika nga metaliki by the way omuntu gwe nanyisinga okwagala mbaana bwe yali metaliki la bongo ne muto wange omulenzi nga bali bati babiri metaliki la bongo twamwagala nnyo up to now yes nzira nzate Faruku njagala omuntu ndo okukyawa samunyiigira kabebere baapuka sabanyiigira because nabaagala ate era nti abagasi balinaako buzibu Baraka tebakitegeera manyi bwe bibaamu Faruku manyi bibaamu Faruku nso omuntu asobola kujja naga momo yakwogeddeko momo yagambibwa n'ojjula naye nga bambi oluusi ne momo yadde ayogera ku Faruku si mu mbeera mbi ng'akyogeddeko mu nyina akireese ono n'akireeta mu bubi kati ndaba wekyali mbu watuuka n'ogamba music yali agendanga ku CBS mbunga gwa mwetwalira because bali ye Chris Ruge abateekayo music nga kwegamba n'enjawulo gye baakubanga mu bubulooko okubulokinga Dax agenda ayimbe ku mwalo bayimbe kannabulemu obawa nga wonna ne bagamba omusajja gwe tulyako mama amutulemesezza nina maanyi kyago Faruku alodinzeko n'omuyimbi sibasobola we bali omuyimbi tebakulima nti osobola okufuga omuyimbi nze simusobola tebakulima nti osobola okufuga omuyimbi tosobola omuntu yenna wangala n'omuyimbi olina kuba nga yulelo ng'oli fala ng'obeerera tebakulimba era omuntu ajja nagamba gundi yatuwagulako omuyimbi naye nti kisinziira oyinza omumusobola ng'akusula wano mukwano ne bw'aba akusula wano abayimbi baba kusula wano baba bajja mu mbajja yaabwe boyina bala babulabi abayimbi bo balalamu business ya muyimbi ngono kati omuntu asokuzamu mangala tane Dax yes because toyingira mu business ye muyimbi tbayingira mu business ye tebajingira mweri bagita nogozoni area because ajja kubuza oli muyimbi tisiri muyimbi tobitegeera kali wato bitegeera what are you saying tosobola musalirawo bintu mbukati yo kubaraga enchambo kati kuba engome nganda otya just kati abantu simanyi bwe bakifuna mbu yagambye tokola boti omwimbi yakera ku machawe yali atandika okuyimba sigwa mutuma kati omugamo kya mutogenda kusho kuyimba tosobola anange bapromota mbu bonna emirimu muntu alese ekibuloka nekigira nekiralira kala tolese ekibuloka nze nali manager wa muyimbi kiryoke kituukire wange kisegedde anange nedda oyo bitaba bifolinze gundi out nga mufunye mu butakkanya temwekwasa nzate ali manager Faruku kati ntandikirawo okuyingira business y'omuyimbi tekisoboka tisobola era Baraka abaana bategeera bubi ensonga batifuna bubi bambi naye bonna ne badduka omulundi gumu ati baali babeera mu nnyumba emu baali babeera mu nnyumba emu naye ng'ate era n'omuyimbi naye ayina ensonga ze lwaki aba alese abantu be ate wakyusa management era ddembe lye si mukazi nti yabireese nze kyamazima simanyi byawukanya baana abo nze sibimanyi saagala nkwibe kubanga Dax ye muntu atoogera
tayogera ate mbaawo omugezi oyo abaana kibazanyako tebakimanyi alina obwongo mugezi Dax ne w'omukunyotya mwana what happened tajja bitegeera bino yangamba naye olunaku lumu ndibabuulira ekyanjawula nabo yagamba olunaku lumu ali kyogera yagamba lulibo olwo nga takakiddwa takoze eki yagamba alina byayagala okusooka okumaliriza alibaatulira kati tuli olekerako abantu baswala okakaza ali kyogera so basebo ne banyaba batula tuli ne Amoma 19 mukyala Dax Cartel Ombwat ebyo nabe mwali muwulira eyo mu nkubo wali so abaana abo bajja mu kamera to be honest ne boogera bigambo bingi kubanga abamu babyogera twabalabanga batambulira naye ku ggaali kati nga kizibu nnyo bakola ki obba wakanya bye boogera naye ate gwe oŋŋamba nti ebintu ebyo tewabiriimu tolina gwe wagira then era tuba tutwala saidi era webale nnyo kiriyalinga kintu ekyo so ne bagamba nti mwawukanye simanyi biki mwerangidde biki ate tugenda olaba nga ate omuwadde bebi anti kati abo bagamba mufe ku midaala gyammwe toteekanga bannange ekigambo mu bintu byabaagala na Faruku because kambaleko waliyo reality kicks in ng'omukyala n'omwami Faruku oli mu kisenge ne mukyalawo mu buliri nga muli aba babiri Faruku osooka okulaba n'omwe yambadde onyumye ntuga Faruku anyumye naye nga mukyala we yazigula engoye kukubye waluma kakati okugula tekitegeeza tosobola naye nga mukyalawo ekyo nga nkitya nnyo yaziguze si mu bubi naye nga kati nga bwogambye tokitya nga tosobola kati kujja kitugamba nti nyambadde mukyala wange yazigula ate nga bangi abakyala ababikola ate kitegedde kati gwe nojja mukyala wagundi mubi nnyo omukazi oyo akola bwati ne bwati naye nga Faruku asirikidde ekyama kyagasinga amanyi nti ne byenyambadde yabigula kubanga wabanga ddala omuntu mubi ng'abantu musobola okujjanga kumenya gundi oyo mubi lwaki omuntu onaddewo omuntu omubi otyo n'amuwa n'omwana why kyogamba mwe musobola okulaba nti omuntu ono mubi okusinga asula naye kitegeeza bwe kiba nga kituufu nga mubi nga bwe mwogera n'asula naye yandibadde akiraba nti mubi misunderstanding zibangawo naye lwakuba nti abantu bakisussa oyo omuwala yakola bwati n'akola bwati bwe mbanga ddala bimwogera bye bituufu lwaki omuntu ono aba asobola okuddira omuntu oyo omubi to that extent why temukyebuuza kitegeeza wabeerawo bye mutamanyanga mmwe abantu gwe byowuliddeko bitono bola okuba ogamba bannemesezza kino n'ojja n'opaintingawo kyoyagadde obizze omuntu omubizi naye nga waliwo ne reality endala gye tutamanyi nti omuntu oyo si kyali Faruku naye tujja ne tugamba mu bantu nti Faruku oyo mumulaba Faruku musezi ne tupaintinga ekifaananyi ekyo ensi yonna ne kibula bakiriza nti siri nti toli ate era ne reality kicks in nga ddala Faruku toli musezi kyekyaliwo kati gwe okujja nze era sirina na buzibu nti kuba baali bagamba nti awo wali okolera nti waliwo oba abasajja abakupaaza oba abakusumbuwasumbuwa kati nze yali omwana omuto ng'ani ampaaza nze nakulanga ne ku BBS nga bagamba akakaana kaffe mukaleke kato banaye temutoononera akaana kaffe kato nga ne Katikkiro bajoga akaana ako kato nga oli baga akaana kato naye nga tubamenye nti akato kalina omwami abangaba nti waliwo abacekinga ku BBS simati nze nali muto nga bwegambye enewe gwe bibinza okuba tebyakuba kuba jjukira nze nga bwegambye abantu bantwaliranga mu picture eyo jjukira nali katono obisi ate amanfaanana bwe nti ku myaka egiyiseewo waliwo batesita awo simanyi naye nze nayitiranga waawo nga oli atyaga bambi kakyali kato kalindemukko kato kumbe ebyo baali babijja nti Dax olaba oyo mukyalawo akola ku TV kakati oyo tokyamusobola ayina abamugira kati abamulaba bangi oyo abeera ku mpewo tomanyi ate bingi bituuse ku bawala ebyo ebintu ebiboozi bingi but at the end of the day gwe olina okumanya omuntu wo ati for instance bagamba bayimbi benzi abayimbi biki balina ekifaananyi kye babasiiga naye kati gwe gy'omwami wo mu bayimbi be baga abayimbi
tomuteeka mu bayimbi gwe mukwate mutunuulire olabe pictures ze basiiga abayimbi n'ebbaawo zaali okitegedde basogamba abakozi ba TV bamalaaya bayaaye bakuuzi biki kati gw'olina mukyalawo mujje mu bakozi ba TV ng'olina ki reality omukyalo ne waka yeeyisa atya then wolaba nga yeeyisa nga bamalaaya then kiweeyo gavumenti kituufu bamalaaya ne tojja kusinziira ku bye boogedde nawe ojje nawe kipainting omwagalwa because bakyogedde kitegedde kituufu ekyo kuba singa bwe kyali nange sandyagadde muyimbi negwe wakizuula nti si buli muyimbi nti mwenzi nti bwali bwebityo sinekizuula nga si bwe kiri kati ate ongamba otya nti ntandika nange okwata omwami wange muteeke mu bayimbi era nti kyekimu kye basiiga abakozi ba TV tebafumbirwa tebawasa biki maze emyaka emeka ne muli eruba miyitirivu nga nensi ekimanyi nensinga ekimanyi yes so abantu baleke kugeneralizinga bintu nti bamalaaya biki tufumba nno so kati kitegeeza mu relationship wamu waaliwo eyali anyokeza ebigambo eyabireeta nebitabuka oba biri mu saidi y'abaami mubeera ne gurupu y'abavubuka mubeera naifu gye munyumirwa nga muli bavubuka kati they assume nti bw'ofuna omukyala agenda kubeera kuprotectinga abeere nga gatokola kino tokola kiri tokola kino tokola kiri kati ndatyo tebasobola kugamba Faruku nti omukyala oyo muleke bagenda kuleetingayo ebibuuzo baleeta eddate so that weetamu omuntu ono omute muddeyo mu kigurupu kyammwe gye mubadde ebyo biba nnyo ku ba boys kitegedde naye nga singa nti baleeta ku muntu ono biba bituufu batabira bamisinga eri life gye mubadde mubeeramu tujja mu nyumba fena ne tutuba ne tugwa eri ne tuzanya simanyi BPS bye muzanya sibimanyi baye PS bajjanga kati ne mulaba atubadde nga tusuula amasate ne tukayo kino tuti kati kafunye omukyala kaweddemu kati mwana kazi kamuleeseeko egundi nga tonaana kukikolaga kati kagenda muleetako embwa katandika omufuga kati ona kayinza otugobawo kayinza ne batandika okubirowooza okuwaayiriza nga tonaana bikola kati ne bakiseeka mu nkola ne bamugamba kino nakyo so that balemesa ekigenda mu maaso kuba waliwo n'ekibo kye baleeta mbu waliwo omugagga eyagulira emmotoka ndowooza byebimu ku bintu bye baleetaleetawo bamugulidde renjiroba bamugulidde emmotoka biki logbook yange beerako mannya gange njagala oveeyo omuntu omu wano abawala abasinga bamu abalina emmotoka mumanyi abaazigula ekyo kituufu nga nabamu avaayo n'ayogera wati si mu nvuuvuumo nakusanga Faruku eyo nga mutulala omwana oyo namugula emmotoka naye baaba kyeyankola kati Faruku nobanga okimanyi naye Faruku njagala ombulireyo omusajja omugwala owulidde ngaga nti yaguliramu omwo emmotoka oba kali ng'akikugambye kugambye nze nakola ku mwezi organization ekyo buli omu akimanyi ne Uganda naye nkoleddeko organization wakita Mijera Youth Development Center atubeereyo nakasongola naye ngadde ofuna emitwalo 10 padde naye nga ate emitwalo 10 egyo bakusasulidde woosula olidde tekuliiko mafuta just allowance nga bazikuwadde buwi 10 nkalu ate nga teziri ku musaala gwo okitegedde kati ongamba otya nti mba siri mu kifo kisobola kwegulira mmotoka bwe yakuwa kawundo omugagga w'omu Kampala that is bullshit. That is bullshit because n'ekirala Faruku nze we nali nkula abikkiriza atabikkiriza abireke ntya nnyo ekintu ky'okuba nga ndi mufumba ate nga neebaka n'omusajja omulala tokyagala nkitya nnyo suppose nkirowooza mu nabulowooza mu bwongo wange suppose ndi n'omusajja ono somewhere ne bankuba ekifaananyi how do I explain this to the public okinyonnyola otya nti ate kati ndi mufumba ate bannange ensosola ogisaba ekisonyiwa okwekyo ky'oba okoze kati omuntu watukira ku level omusajja okuwa emmotoka I think kiba kinene emmotoka si kintu kitono si kitono milioni zengana mu 5 kati omuntu azikwata azikuteekemu really simanyi bantu nga gye birabamu okay biyinza okuba tubonga it's normal anti kubanga trend ebaddewo abawala ba TV abasinga bazze babifuna ebyo abamu ne bazibasikako ng'alina ku mpewo eno mu parking ne bagitwala abalala ne bamugulira Range Rover omusajja n'asigala nga amujjonkera okitegeera so kati ndowooza era bye bimu ebijja ebiboozi bye biriddate
ne babikubiramu n'omulala kati omwagalwa lwo watabeera na mutima nga guli strong omusaasira Faruku ekibazo wekiyitirira ennyo tukanoga bubanze siraba kasi siraba kyandiba ekituufu n'otandika okugiraagiramu naye ate nze muntu ali transparent to the extent nti bwe mba ninawe ngenda okukola omwami wange amanya ebyaddala yes kaziba emails ezisinga azisoma bawo yes kababeere bazungu bange benkola nabo oba abantu benkola nabo abasinga abamiitinga lwakuba reality kicks in also nogamba nti naye muntu bisukkola ayinza ogamba nti maybe ntwalirwa ki kukyasooka okugenda oba maybe kayinza okuba nsinkanya obanga kyabuntu n'omuntu bambi nekimujjira naye nga tesi kituufu so nanze ekisobola kimunenyeza naye kyolina omanya emu ku byentya byebyo omuntu kujja kugamba nti mwomo mufumbo kyokka ate manyi ng'osobola n'omusajja mu nnyumba waliwo ogamba nti tweyagala naye ali erindi eno naye nga muli mu nnyumba emu mawulire gajje nti mwomo bamukutte ne gundi kiba kiralamu kitegeeza tomwendangako mukwano ekyo sobola kikola bwemba ndi mu bufumbo senda tekisoboka kati gwera Kampala wano obimanyi niwo ziba byavuddeyo olaba otula butuzina mu nsajja awutu ne mawulire n'ogasanga already omwe yatuddeko ne gundi naye kati ate olongo we base naye kiba kirala anyway tutambula mpola ne momo 19 ebintu okitegeera ndowooza naye bannakampala bo boogera kuba n'akayimba koweekali kitegeeza akayimba yasooka biraba boogera ne boogera naye kiri gy'oliga okusengejja ogambe naddala bye boogera bino ddala bituufu si bituufu kitegeera so okoze otya okubeera n'omuyimbi ebbanga eryo lyonna okubeera n'omuyimbi tekiba kyangu that's what I can say ekyo nalako nezuwe nanga akyogera nanga atulaba abawale nga mwepikira babba manya nti ayogera mpola nengamba ndi akaliro keeko si tekiba kyangu because abantu bangi baagala nnyo simanyi magic ali kukubeera next ku muyimbi magic oyo nkyamunonyeza sinaba kumutegeera naye abaana baagala okubeera okumpi n'abayimbi abalenzi ba boys baagala okubeera okumpi n'abayimbi ate kati ne bakola ensobi emu baba baagala okubeera okumpi n'omuyimbi ate baagala kukuba gwe omukazi ekikono oba balowooza nti ffe tulina engeri gyetubalemesaamu bambi tetubalemesa tetulina ddala nze kaneeyogereko nze omwami wange waddemba otambula n'eggaali ye nga bw'ayagadde because guli omulimu ali agukyuzi nga bamuyamba nako mu mirimu bamuyambako ku mirimu gye baboys baba tebamisbehave nze nti omanyi waliwo abamu ajja n'akumanyiira ewaka yes naye wemba tebalinako buzibu ki mba nkubeerako n'obuzibu naye nti omanyi lwaki abakyala abamu babagoba nze nayogerako n'omuyimbi w'omukyala munene nagamba nti abo baboys abo abamagaali bebakonekita bapimpu abamu bapimpu mu biguruupu bebaleeta okitegeera kubanza oli yaŋŋamba tiwaliwo omuyimbi omu we babeera nga bayimba kati mu bana abaana batambula nabo bwakwata akazindaalo kati omuwala azze ku stage ayogera azze okwezinyazinya kati ono ayita buyisi linnya agamba bugambi katugeze Trevor yali mu gaali yange Trevor kati ye Trevor sigina bagikoze ki bagifunye nti kana kawala yakavira ku stage we kati ono yakakola ki yakayingiramu yamenyo ndingo erinnya lyo tayogera kigambo asigala ayimba ku stage kasaga Trevor nga Trevor akanoonya kati Trevor yakola ki yakanoonya kati abakyala abamu abakyala abafumbirwa abayimbi bagamba nti mu gurupu muno mubaamu bapimpu baba kati nedda kyebava babakuba tugende empola abasajja batali bayimbi tebakwana anabo balina omuzannyo bannange n'omusajja atali muyimbi akwana kati nabo balina bapimpu kyekireetera abakyala okugamba nti abakyala bafumbiddwa abayimbi obunkenke bubaawo kyekibuleeta of course omusajja wabeera exposed omusajja abeera exposed kankubuli abaana baliyo omwana n'omusanga nawe kati jukira nze oluusi social media handles z'omusajja nze nzimanaging ebiseera ebimu because Dax alina obuzibu ne site ye so tayagala nnyo okubeera ku masimu kati obiraba mu inbox olina gamba Dax nze bannange naye ekiba ekiro kimunze kimmala nogana mwana akyogedde
ogenda omucekinga ku profile ng'amalayo tamalayo era abamu baba bamalayo ng'amalayo abamu baba bamalayo sebo omwana afuna zero egamba ekigambo ekyo abanyiize n'agamba atya nga daxi mwana gw'omulyeruga nze ne wekiba kiro kimu kimala kasitambanga nebaseeko naawe kimala naga okay kati eyo message n'ogimusindikira daxi era oluusi obimulaga oluusi n'obireka nomugamba mukulu laba ekiri mu inbox n'ojjulamu kati nange ndi mu media nange era kati era nange nemuwa gundi za social media hano sisange era yafa atugera nange tinga used kati ku bakazi tuli bulala ate kati ku bakazi ate kati fe tuli bulala abaana balumba mudiye mwawo balumba abaana balumba tebaswala mwana gagwe kyova laba amasimu gano abantu bandigeesonyiye nga lwaki kweogyesonyiwa si kirungi nedda tewesonyiwa simu but okozesa obwongo ng'omuntu ate ebintu ebimu olina naawe okwambala engatto za munno okitegedde nemanya nti nze momo emba nfuluma ennyumba nenda abasajja abanebwaza oli musajja ntukalkuleva egamba banange singa tewali mufumbo mulanaganoga nze nsobola okwagala dde olina bbaawo gyali nenkwagala mu nkukuta abasiti ya rose gyebali kati waba nze nga gyebali nga babinamba kati ate ye kati nga gwafumbiddwa omuyimbi ali mu bufumbo n'omuyimbi omuyimbi wagamba nti ngenda sulayo nina shegundi biki waliwo ababa kutuwa n'akuba Masaka Road n'agimalayo paka Mutukula mukikola mutya like mwe mukitwala mutya bw'ongamba nti ogenze ku show eba show webatuwa bakimbanoza batangambye tekyandetagisiza n'ogenda naye sirowooleza muntu sirowooleza musajja awo ojja mmalako bw'ongamba nti ogenze kukola era nkyentwala nti ogenze kukola ki kukola unless otherwise nga bikyusemu nga ngeri ogenda kukola ate bankubira essimu nti bannange twale tuli wano eno waliwo ebbaati erigudde litemye ebbaawo ate wanga ngenda kukola namasuba ate mpulira omusajja ali kyengera limutemedde ekyengera abadde wano ate awo obuuza ate yadde agende namasuba ate ekyengera amabaati gakutemeddewo ekyengera bize bitya bino naye wekiba si ekyo nze omuntu kyaŋŋamba Faruku kyentwala bano abaana bazina mu vidiyo kuba sikulabangako walekoze yali akufuddeko video vixen mubadde otya Musege wamma Musege bad teacher subjects kati bano abaana abazina ne babba mu nnyimba ku stage mufiiringa mutya by the way bawegeneza Dax takwatira bawala bazina nabo Dax yes tabuukabuuka n'abakazi wakimugana saakimugana kiri mu ye tabyagala yabayagala yangamba sibyagala tagaba vibe era ne wapya video kazibe nkadde nga sinamusinkana bazetegereze oyinza ogamba nze nakimugana ne bazetegereze ne mabega naturally he's shy he's a shy guy so tabeera nnyo bintu kunyiganyiga abantu ne baba bakyala abafumbira abayimbi muli bazira bayirawe tuli mutu w'emmedo waliwo omukyala mukwano gwange yafumbirwa omuyimbi nkutumiddeko zaagala naye baba kuko omuzire abadde wali kutenda mwogere olusi mugenda nemulawo nga ali mu TikTok challenge n'obwana neŋŋamba bannange ne bambi mukyala wafe n'aguma olusi bawa amuteekateekayo naye nno munnange sakozi bannize nkuwulyeko emboozi zino mpanvu oba onodda ne tubimala anyway kuba bikyali tujja kuba tukwatagana mpola mpola producer wo mundabire naye nga tumaliriza omwana wa mujjawo osoomulabirira nga ggwe kuba abakyala bangi balina buli omu alina endowooza kintu ekyo mukwano tetugendayo eyo ndeka tetugendayo kiki tetugendayo kuba bebi yange atajja bikola ebyo tabyagala bebi tabyagala yangamba yagala abaana ye mu mukyala w'omu taagala byakumansamansa here and there kuba ffe tukulidde mu mbeera erizagaye tujja kubikola paati tukuba embeera ffena gye tukulidde background yange neyiye tugiyiddemu ye yagejjako n'agiwa mutabani we ye n'agamba ngimukwasiza officially sinze era ka video gye kali yabikola interview ne Makona ku Sanyuka TV enywanto n'agita n'agita alright tweyanze nnyo tweyanzege
Dax aina tune empya bagiyita nkulaba gikolera challenge. Naye Katero naye Katero omulye ruba Dax Katero kye kiriwo muganda wange nkwagala nnyo. Tuleta concert aina by the way. Kale tunakola concert. Muganda twagagitekayo nga 13. No, this very year. This year 13 mwezi December. Okay. Muganda gitekawa. Yagambye agala sookera waka gangu sides eyo. Agenda tandikira gangu. Waliyo space. Waliyo ekisaawe. Okay. Mu kisaawe awo. All right. Homecoming. Alete mulangire ngenda mulangira bwerere. Wow. Ngenda mulangira ko bwerere. Dax Katero. Teyaziza. Ngenda kulangira bwerere. Kyende kuba sponsor bagule table. Mutadde kumeka. Kuyingira mutwalo. Gondi yafulumya. Mwafulumiza obulamu tunaba. Kati byonna biri mu pipeline kuyingira mutwalo tebo mitwalo 5. Tebo ya mitwalo 5 ukakadde bas nzanyo ne yanzege Mama 19 webale nnyo webalire ddala tujja kudda next time mbozi tulina nyingi mbozi nyingi nnyo tujja tutekanga mu series tubabulire all right mwebale nnyo mwebadde tulabagane next time.